Oluvanyuma lw'okukizuula nti abantu bangi nnyo babonaabona n'ensusu kye nnava nsalawo nze Brenda Mukisa Mugagga okuva ku Brendas Beauty World okutuusako program endabikayo mwe tuyigira engeri y'okwerongoosaamu kungulu ne munda. Abantu bangi nnyo tawaana n'ensusu, embalabe zifuuse embalabe, ebizigo bifuuse ebizigo, ensusu zisiiwa abantu. Omukyala n'omutunuulira nga yenna ye measles ng'alinga omwana omuto. Olwaleero nkutegeeza nti kyonna ekiganye ku lususu lwo kikwase Brenda Mukisa Mugagga. Ndi mukugu w'ensusu awamu n'ebyendya, ebintu bingi nyo ebyonona ensusu zaffe omuli ebyokulya. Tukukolako skini n'etereera ate ne tukusomesa biki by'oteekeddwa okulya na biki by'oteekeddwa okunywa. Ebizigo eby'enjawulo nabyo byonona ensusu. Kati era nze ng'omukugu nkugamba nti kya muwendo okuuma olususu nga tuli kunnakyo. Ku Brendas tulina ekizigo ekigenda okuzzaayo ku original. Tulina ka oyiro akagenda okutereeza. Byonna ebiri ku Brendas Beauty World tebyerusa bantu. Tulina sabuni. Bangi nnyo babagambye nti embalabe za kika mukoseza ebintu eby'enjawulo ziganye. Nenze ng'omukugu nkugamba nti ekizibu ky'olususu kikwase Brenda Mukisa Mugagga. Era nyongera okutegeeza nti ebizigo eby'enjawulo byoze weesiiga bikyusiza langi yo. Wabula otya okubivaako, nze nkugamba nti obujjanjabi obw'ensonga buli ku Brenda's Beauty World. Tulina ka oyira akalungi ak'omulembe. Kitegeeza nti gwe abadde ayonoonya olususu ng'oluwadde kale ez'enjawulo wulo gwe wetaaga ka oyiro kano akali ku Brenda's Beauty World. Omwana ow'obwala anoonya omulimu, mukyala musumba, lawyer, judge, omusawo, mwena mwetaaga oyiro ono ali ku Brenda's Beauty World. Onoonya mulimu kati emirimu gyakkekwa, kyokka olabika bubi, osiiwuuse, teri agenda kuwa mulimu nga n'endabikayo togifuddeeko. Ekitooke kifansalira, nze nkwetedde ka oyiro k'ogenda okwesiiga, ofaanane bulungi ne bosi agenda okuwa omulimu. Mu butuufu ajja kuba talina nsonga yonna lwaki akugaana. Jukira nti endabikayo esembeza kumpi emikisa gyo oba ejongerayo. Kati ofaanana bubi abantu bakuboola. Ekizigo ku Brenda's wekiri, ka oyiro weekali, akasabuuni weekali, ebigenda okufuula omuntu ow'omulembe. Embalabe zikulumye ne zikuleetera enkovu. Tulina new home treatment gyengenda okukuwa, ogikozese osigale mu kkalayo, enkovu ziveemu, embalabe zigende, ate obeere ng'oli wa mulembe. Omubiri gwo guyiikayiika, entumbo yo tekyayimirira. Buli lw'otambula erebera-lebera tulina farming kit egenda okuyamba skini yo okuba nti ebeera farm. Kakati gwe maama w'awaka engalo zikaluba, tulina ka oyira kagenda okuyamba okugonza engalo ate ngera kakuyambe n'okutereeza olususu lwo. Oyina omwana ow'obuwala, olaba nti omwana wo talina mulimu, omwana mulite ku Brenda's ayigirizibwe omulimu guno afune skill asobole okutondawo omulimu, kubanga obujjanjabi obuli ku Brenda's Uganda yonna ebwetaaga. Genda mambuka mu maserengeta ne mbukiika, ebizigo byokyeza abakyala tebakyategeerekeka. Bw'ogenda embaale nabo basiridde. Olina gasi mungi mu lubuto, ovaamu olusu olubi mu kamwa ne ku mubiri. Nze nkutegeeza nti tujjamu obukyafu ku Brenda's n'oyigirizibwa biki by'oteekeddwa okulya. Kakati oyinza okuba ng'olina ekizigo kyo naye ng'owulira weetagayo ka oyira ak'omulembe, ka oyiro nkalina ku Brenda's, osobola okeesiiga kokka, osobola okateeka mu kizigo kyo. Oyinza okuba ng'okoye makeup, buli lw'oyambala makeup omujjako obutuka, kakati naka oil akali ku Brenda's k'ogenda okwesiiga, osigale ng'ofaanana bulungi nga toyambadde makeup n'ate ng'onyuma okutunuulira. Ani yeetaaga ka oil kano akali ku Brenda's? Omukyala ayokeddwa ebizigo, omukyala asiiwuse olususu, amagulu go gatikayatika, omukyala akaluba engalo, omukyala ayina namakula, oyina mujja waakusekerera nti okaddiye, oyagala olususu ludde buto, kwe weetaaga ka oil akali ku Brenda's Beauty World. Omukyala afumba mu katale, osiiba ku muliro, omubiri gukaze, gwe weetaaga ka oyiro kano akali ku Brenda's Beauty World.